Akedia na munana zesubiro kuvuganya mpaka za omulundi ogw'omukaaga era nga leero abakulira ttiimu za akedia ez'enjawulo babanjulidde ssente za ttiimu ezinawangula. Akedia n'atwala ekikopo yakuweebwa obukadde butaano n'amalira mu kyokubiri yakuweebwa obukadde bubiri n'ekitundu ng'enaamalira mu kyokusatu yakufuna akakadde kamu n'ekitundu ng'ate akedia n'amalira mu kyokuna yakuweebwa akakadde kamu. Tumulidde nnyo amateeka nti akedi zizaffe weesanga nga abantu baagala ekintu naye ng'amateeka gabakuba nnyo. Tugezaako kugamba okutereeza mu mateeka gano n'okuba basomesa bagategeere bulungi. Tufuddeyo okulumira abantu baffe ne sirogani yaffe eyakatuma sports center bwegamba nti life is not enough without fitness. Kyolwaki era tufuddeyo okwongera omuwendo ku bantu b'abaana Uganda abakola mu Kampala. Kuba abantu banyiginyini ne bakozesa bizinesi zaffe ne bakozesa emmotoka zaffe so tugeza okulaba Empaka zino eziyitibwa Meeting na Football Tournament Acadia The Boost House be bachampion bazo omwaka oguwedde.